kubanga ye Katonda waffe, ye mulokozi waffe, ye yatufiirira ku musalaba e Gologoosa. Ffe tuyitibwa aba Bible Evangelism Ministry, era nga bwe tuba tutambula okujja okubuulira enjiri, tutambula ne bbaana yaffe ng'egamba ebigambo bino: Allah wa Quran si ye Katonda wa Bayibuli, wamu ne Yesu ayitibwa Kristo si ye Nabbi Isa ow'Obusiraamu. Yokaana 8:32 mulitegeera amazima n'amazima gali bafuula ab'eddembe nga bibatuusibwako Injiri Ministry oba Bible Evangelism Ministry. Ddala obanga Allah wa Quran ye Katonda wa Bayibuli, lwaki Allah alagirwa okutta n'obukyayi eri abakristaayo wamu n'abayudaaya okusinziira mu ssula ey'omwenda eyitibwa Surat Tawba aya 29 ne mu ssula ey'okutaano aya 51 ebeera eyitibwa Surat Maida. N'olwekyo Obusiraamu bulabe eri obukristaayo wamu n'abayudaaya. Eyo ebbaana yaffe. Wabula bwe mutulabanga n'ebbaana eyo, abatuulize temulowooza nti tuli balumbaganyi. Tulina ebintu bye tulina okwanukula, naddala baganda baffe Abasiraamu, ebintu bye byetaaga okubeera nga bategeera era nga beetaaga okubimanya babeere nga babigoberera. Ffe tujja n'ebbaana ng'egamba nti Allah wa Quran si ye Katonda wa Bayibuli ne Yesu Kristo si ye Nabbi Isa ow'Obusiraamu, tuba batuufu. Kubanga lwaki? Bakatonda bano banjawulo. Nze bwe nzija ne nkugamba nti kitaawo oba taatawo si ye taata wange, mba siri mukyamu. Naye ng'owuwa asigala taata n'owuwanga asigala taata, naye ng'ate kitaawe yakuzaala si yazaala nze. Kati ffe abakristaayo twagala tutegeera ebintu bino. Katonda gwe tukkiririzaamu mulala nnyo n'oyo Abasiraamu gwe bakkiririzaamu. Okusookera ddala bw'osoma ekitabo kyaffe ekyokuva essula ya 6 layini ey'okubiri, Bayibuli egamba Mukama Katonda n'ayogera ne Musa n'amugamba nti nze yakuwa, nalabikira Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo nga Katonda omuyinza w'ebintu byonna, naye mu linnya lyange yakuwa saamanyibwa nabo. Ekyo ekyawandiikibwa kitulaga amannya ga Katonda asangibwa mu Bayibuli, era ng'oyo yakuwa ye kitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo. Ate bw'osoma essula ya 20 eyitibwa Surat Twaha aya ya 14 egamba mazima ddala nze Allah, tewali Allah mulala wabula nze, kale munsinze muyimirizeewo essola ku lw'okunzijukira. Katonda asangibwa mu Korani amannya ge ayitibwa Allah. Katonda asangibwa mu Bayibuli amannya ge ayitibwa Yakuwa. Kati oli bw'abanga Yakuwa ono nga ye Allah, ekyo kikulaga nti Allah asigadde Katonda naye nga wanjawulo. Kyova olaba Bayibuli ogera mu kitabo kya Zabbuli essula ya 42 okutandikirawo, Bayibuli egamba Katonda ayimirira mu kibiina ky'abakatonda n'asalira bakatonda abo omusango. Kati ku nsi kuno kuliko abantu abayitibwa bakatonda bangi. Mulimu abakkiriza mu wanga, mulimu abakkiriza mu Katonda ayitibwa ow'obusobozi ali eyo embalala, waliwo ne Katonda abadde ayitibwa Bisaka yakufa ne bamuziika, naye ng'alina abagoberezi bangi. Abakyayina bakkiriza mu Katonda ayitibwa Buddha, Abayindi bakkiriza mu Katonda ayitibwa Krishna, Abasiraamu bakkiriza mu Katonda ayitibwa Allah. Ate ffe abakristaayo okuli baganda baffe Abaprotestanti, abalokole, Abapentekooti, Abayakuwa, bagamba ffenna nga bwe tukkiriza mu Bayibuli tukkiriza mu Katonda ayitibwa Yakuwa. Era tukkiriza nti Katonda waffe asangibwa mu Bayibuli, ffenna nga bwe tumukkirizaamu tulina okukkiriza nti Katonda oyo azaala, era tulina okukkiriza nti Yesu Kristo mwana wa Katonda. Ate bw'ogenda mu Korani essula y'e12 aya esooka ey'okubiri ey'okusatu egamba bagambe nti Allah ali omu yekka bwaggereggere, talina mufaanana mwennyini w'ebitonde byadde ebikolwa bye. Allah eyeesigamirwa, Allah teyazaala ate teyazaalibwa. Ffe Katonda waffe wa Bayibuli azaala, era omwana we ayitibwa Yesu Kristo. Allah wa Korani tazaala, talina kimufaanana. Katonda wa Bayibuli bw'osoma olubereberye, Bayibuli egamba Katonda n'ayogera tukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi kyaffe, bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuga
katonda waffe wa bayibuli etulaze bwe yalinga atonda omuntu yamutonda mu kifaananyi kye. Kyova olwo bw'osoma mu Isaaya 5:9 bayibuli egamba omukono gwa Mukama teguyimpa wadde n'okuyinza ne gutayinza kulokola. Katonda waffe gwe tusinza alina omukono. Bw'osoma mu Yeremiya agamba kubanga manya ebirowoozo by'endowooza gye muli, ebirowoozo eby'obulungi so si bya bubi, okubawa okusubira kwammwe okw'enkomerero ey'oluvannyuma. Katonda waffe gwe tusinza alina ebirowoozo, naffe tulina ebirowoozo. Katonda waffe bw'osoma Isaaya eswa ya 66 layini esooka egamba Mukama Katonda eggulu y'entebe ye ate ensi y'entebe y'ebigere bye. Kati bw'abanga atuula mu ggulu ng'atuuza ku ntebe akabina naawe ng'olina akabina, ng'ensi ateekako ebigere naawe ng'olina ebigere, kitegeeza Katonda waffe yatonda omuntu mu kifaananyi kye. Ate Allah wa Qur'ani egambye talina kimufaanana, talina kyafaanana nakyo. Oyo tasobola kubeera nga y'omu ne Katonda ono asangibwa mu Bayibuli. Ngenze kunjawukana endala. Bw'osoma ekitabo kya Isaaya eswa ya 45 layini ya 22 bayibuli egamba bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda nti mutunuulire nze mulokoke mmwe enkomero zonna ez'ensi, kubanga nze Katonda so tewali mulala. Neerayiridde mwene ekigambo kivudde mu kamwa kange mu butuukirivu nga tekirikomaawo, nga buli vviivi lirinfukaamirira na buli lulimi lulirayira nze. Katonda wa bayibuli atugamba kulokoka. Osoma Isaaya 45 layini ya 22. Ate Allah wa Qur'ani talagirangako bantu kulokoka, wabula agamba mu sura ya 3 aya ya 19 Qur'ani egamba inna dina inda Allahi al-Islam huwa maktalafa alladhina utul kitab illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm bagyan bainahum. Egamba bwetu okugivunula mazima eddiini ebalwa wali Allah busiraamu. Kati abantu abasinza Allah baganda baffe abasiraamu, bw'okkiriza Allah olina kubeera musiraamu, bw'okkiriza Muhammadi olina kubeera musiraamu. So nga ate abakkiriza Katonda wa bayibuli egambye Katonda ayagala abantu ffenna kubeera balokole. Kati ffe wetuvaayo netujja tugamba nti Allah wa Qur'an si ye Katonda wa bayibuli, tuwa watuufu. Bw'osomeswa ya 9 eyitibwa Suratul Baqara mu Qur'an aya esooka egamba ndayidde ekibuga kino Makka, naye Muhammadi oli waddemu mu kibuga Makka kyokka, ekibuga kya Allah ekikulu. Kati ekibuga kya Allah wa Qur'an ekikulu, Qur'an etugambye nti ekibuga ekyo kibuga Makka. Ate bw'osoma bayibuli mu kitabo kya Yokaana mu kitabo kya Matayo 5:34 bayibuli egamba tolayiranga n'akatono newankubadde eggulu, kubanga eggulu y'entebe ya Katonda, newankubadde ensi kubanga ensi kwateeka ebigere bye, newankubadde Yerusaalemi kubanga Yerusaalemi kyekibuga kya Katonda omukulu. Ekibuga kya Katonda wa bayibuli ekikulu, bayibuli etugambye nti Yerusaalemi kyekibuga kya Katonda omukulu wa bayibuli. So nga ate Qur'ani yeerambika bulungi mu sura ya 9 Suratul Baqara aya esooka neeraga nti ekibuga kya Allah ekikulu kibuga Makka, era abagenda okulamagewa Allah bagenda Makka, abagenda okulamagewa Katonda wa bayibuli bagenda Yerusaalemi, kubanga Yerusaalemi yeri Katonda waabwe omukulu. Kati ngenze ku bibuuzo ebiruma abaganda baffe abasiraamu, era nga biibino babiwandiiseemu ebitabo biri 10 birambirira. Ngenda kusaba nnyo gwampuliriza olize ebitabo bino nga mbisoma. Ekitabo ekisooka kigamba bwe kiti: Yesu Kristo alanga Muhammadi SAW okujja kwe. Owulira abasajja abo, ekitabo kino kyawandiikibwa Seeka Abdella Walugembe nassaako n'ennamba y'essimu amwagala amukubireko. Mbu Yesu Kristo bwe yajja yalanga okujja kwa Muhammadi. Ngenze ekitabo ekyokubiri, mpuliriza nnyo nga mbisoma. Ekitabo ekyokubiri kigamba bwe kiti: obulokole musingi gwa Sitaani, era nga kyawandiikibwa Seeka Ibrahim Ssennyonjo ne kikakasibwa Seeka Ibrahim Kirabira mu Nabbombo, naye yassaako ennamba y'essimu amwagala amukubireko mbu. Ngenze ekitabo ekyokusatu kigamba bwe kiti: Allah wa Qur'an y'omu ne Katonda wa bayibuli
ekitabo kino kyawandikibwa Seeka Muhammad Badiru nga kigamba nti Allah wa Qur'ani y'omu ne Katonda asangibwa mu Bayibuli. Ekintu ekyo kikyamu yebbaana yaffe eno gy'olaba ffenaffe nga tubaanukula nga tubagamba nti Allah wa Qur'ani si ye Katonda wa Bayibuli, ne Yesu Kristo si ye Nabi Isa wa Busiraamu. Nyenze ekitabo ekyokuna kigamba bwe kiti: Yesu si Katonda era si mwana wa Katonda, wabula yali nabbi. Buli kitabo ky'owulya kyensoma ebira topiki namba nga Busiraamu atuusaawo abantu ng'atandika okukola ddaawa ng'agamba Yesu si Katonda, Yesu si mwana wa Katonda, wabula yali nabbi wa Allah. Nyenze ekitabo ekiddako. Amateeka amakalu agali mu Qur'ani oba mu Bayibuli. Ekitabo kino kyawandikibwa Seeka Nasiruddin era ng'abeerera ddala Kawempe okumpi okuliraana n'omuzikiti gwa Mbogo. Ekitabo ekirala kikino kigamba bwe kiti: enjawulo 18 wakati wa Allah mu Qur'ani ne Katonda wa Bayibuli. Kati wulira, ekitabo kino kyawandikibwa Mwalimu Hussein Rajabu Mukamafuzi ye yawandiika ekitabo kino. Kati okumanya abasajja bano bawandiika ebintu bino nga tebamaze kweteekateeka. Ebitabo bino bino kansooke mbikwate nga biri bibiri. Kigamba bwe kiti, ekisooka kigamba Allah wa Qur'ani y'omu ne Katonda wa Bayibuli. Ate kino ekyokubiri ne kigamba enjawulo 18 wakati wa Allah wa Qur'ani ne Katonda wa Bayibuli. Katono Seeka agamba Allah wa Qur'ani ayina enjawulo 18 ezimwawula ku Katonda wa Bayibuli. Ate ono Seeka omulala najja agamba nti Allah wa Qur'ani y'omu ne Katonda wa Bayibuli. Nga okusookera ddala nkulaze nga Katonda wa Bayibuli azaala, Allah tazaala. Nenkulage Katonda wa Bayibuli ng'abeera mu ggulu, Allah abeera mu jjana. Katonda wa Bayibuli ekibuga ky'ekikulu Yerusaalemi, Allah ekibuga ky'ekikulu kibuga Makka. Bakatonda bano banjawulo. Allah ayagala bantu kusiramuka. Katonda wa Bayibuli ayagala bantu kubeera balokole. Katonda wa Bayibuli bw'osoma mu kitabo kya Matayo essoya 22 layini eya 29 Yesu agamba, Bayibuli egamba, Yesu n'addamu n'abagamba nti mukyama naye ng'ekiba kyamya si kirala lwakuba temanyi byawandiikibwa newankubadde amaanyi ga Katonda. Kati Bayibuli begamba nti mukyama temanyi byawandiikibwa newankubadde amaanyi ga Katonda. Okweyongera wansi Bayibuli negamba kubanga mu kuzuukira tewagenda kubeerayo kuwasa, tewagenda kubaayo kufumbibwa, wabula tugenda kubeera nga bamalayika nga tusinza businza. Kati ffe Katonda waffe wa Bayibuli atulambikidde bulungi nti bwe tubeera nga tumaze okugenda mu ggulu gye tugenda tegenda kubaayo kuwasa, tegenda kubaayo kufumbirwa. Ate Katonda wa Qur'ani ayitibwa Allah. Bw'osoma mu sura ya 56 eyitibwa Surati Waqiya aya ey'ekumi egamba n'abakulembera okukola obulungi ku nsi beeba okukulembera era nga beeba bali okumpi ne Allah mu jjaneeza ebyengera ennyumba ey'emirembe. Ogubinja mu bibiina ebyasooka n'abatono ab'ekibiina ekyenkomerero ab'omulembe guno ogwa Nabbi Muhammadi bagenda kubeera omwo mu jjana nga bali ku bitanda ebyalukula ne zaabu n'amayinja ag'emiwendo amalala, era bagenda kubeera nga beesigamye ku byo nga bwe balya ennyama y'ebinyonyi yonna gye banaayagalanga. Era buli musajja omusiraamu alyesambisibwa n'ayingira ejjana ennyumba ey'emirembe wakufuna abakazi 72 nga bali mbeerera, nga balina amabeere manene, nga balina n'amaaso agalinga ag'endege. Kati Allah asuubiza abasiraamu bw'ogenda mu jjana ogenda kuwasa abakazi 72. Katonda waffe mu Bayibuli agambye bantu abagenda mu ggulu tugenda kuba nga tusinza businza, tegenda kubaayo kuwasa newankubadde okufumbibwa. Abo bakatonda tebasobola kubeera nga be bamu. Kati ekibuuzo kyembuuza kikino kiri ku bbaana. Gwe Seeka yawandiika ekitabo ng'ogamba nti Allah wa Qur'ani
y'omu ne Katonda wa Bayibuli. Nkusaba nyanukula ekibuuzo kino bw'osoma baana yaffe egamba ddala ddala Allah, ddala obanga Allah ye Katonda wa Bayibuli, lwaki Allah ono alagira okutta n'obukyayi eri Abakristaayo wamu n'Abayudaayo? Bw'osoma essula ya 9 aya ya 29, Katonda waffe ono wabanga y'omu Abasiraamu gwe bakkiririzaamu. Njagala Senkone yawandiika ekitabo era kimanyi bino bimutuukako kubanga abeerako ku mpewo ng'atulaba. Seekawuliza bulungi lwaki Allaho akulagira okutta mu ssula ya 9 okutta Abakristaayo n'Abayudaaya mu ssula y'omwenda etibwa Suura Tawuba aya ya 29 n'essula ey'okutaano aya ya 25 n'essula y'omwenda aya ey'okutaano egamba bweti bwe gibanga giweddeko emyezi egy'omuzizo enoosoma ya 9 aya ya 5 bwe gibanga giweddeko emyezi egy'emizizo nga gy'emyezi egy'okusiiba egy'Alamanzaani, Basiraamu mugende butte Abakristaayo wonna mubasanze, mubakwate, mubawambe, mubazingize mu buli kkubo na buli kakubo. Naye bwebanga beenenyezza ne bayimirizaawo eswala ne batonda ezaka, mubaleke mu makubo gaabwe. Naye bwe bagaana okukkiriza Allah n'okutoola zaka, mubatte. Katonda oyo tasobola kubeerayo omu ate n'alagira Abasiraamu okutta Abakristaayo. Mpuliriza bulungi, ampuliriza. Njagala tuve wano nga buli Mukristaayo abadde asinza Yesu, abadde ali mu kanisa, nga ne bw'anaasanga Omusiraamu ng'abuulira enjiri agenda kumuyitako buyisi. Kati omuntu alagira abantu be, abagoberezi be batte abatali bagoberezi be, taba Katonda. Bw'osoma ekitabo kya Yokaana essula ya 8:44, Bayibuli egamba nti Sitaani yajja okubba, okutta wamu n'okuzikiriza. Naye Yesu Kristo yajja zibe n'obulamu ate zibe nabo mu bungi ddala. Katusange Katonda atta, ate nga omulimu ogw'ente Sitaani gwali gwakubba, okutta n'okuzikiriza. Kati bwe tusanga nga wali yatta otaba Katonda wabula aba Sitaani direct. Bw'osoma essula ya 8 eyitibwa Suura Anifaalu ekitegeeza essula y'ebibbe aya ya 22, essula ya 8 aya ya 42 egamba Basiraamu bwe mubanga mubbye ekintu kyonna mu kintu kyonna kye munyaze, muweeko Allah kimu kyakutaano. Mu kintu kyonna kye muba munyaze Allah abagambye mumuweeko kimu kyakutaano. Bw'osoma essula ya 10:12 Kolaani egamba bagambe nti Allah ali omu yekka baggereggere, talina mufaanana bwennyini b'ebitonde bye yadde ebikolwa bye. Allah yeesigamirwa, Allah teyazaala era teyazaalibwa, kubanga buli kyonna ekizaalibwa kyakufa ate buli ekifa kyakuzikirira. Sitaani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Essula ya 9 aya ya 5 atta, essula ya 8 aya ya 41 abba, essula ya 10:12 aya ey'okusatu azikiriza. Tumusanze ng'abba, tumusanze ng'atta, tumusanze ng'azikiriza. Kyova olaba ebintu ebiri mu Kolaani abamu tebabisoma. Essula ya 7 aya ya 21 Omusiraamu ampuliriza obanda bagenda ogisome, obanga oli imaamu kisomera abantu bu Kolaani ng'egamba ebigambo bibino, egamba nze Sitaani nzayogera bino mbabuulira ekituufu kubanga nze ne basooka okubeera wano mu jjana era nze amanyi ebiri wano mu jjana okusinga mmwe. Kale n'olwekyo Basiraamu mutwale bye mbagambye nga bye bituufu. Ate naawe n'okukkiriza nti buli Musiraamu yenna agenda mu jjana, nga Kolaani egambye nti Sitaani yasooka okubeera mu jjana era yamanya ebiri mu jjana okusinga Abasiraamu abamukkirizaamu. Kale n'olwekyo mutwale ebya Sitaani byabagambye nga bye bituufu. N'osanga Seekanga naye akyasaala. Saala tetugaanye kusaala, naye tukusaba obeere ng'otegedde Katonda gwe wakkiriza. Katonda gwe wakkiriza akutwala wa? Ffe Yesu yatusuubiza mu kitabo kya Yokaana essula ya 14 layini esooka n'atugamba nti omutima gwammwe tegweraliikiriranga, mukkirize Katonda era nange munzikirize, kubanga mu nnyumba ya Kitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu.
singa tekiri bwe kityo nandibagambye, kubanga laba ngenda okubateekerateekera ebifo, era obanga ngenda okubateekerateekera ebifo ndikomawo nate mbalo ne mbatwale gyendi, nze gyendi namwe mubeereeyo, era gye ngenda ekkubo mulimanyi. Tomasi n'amugamba Mukama waffe tetumanyi gy'ogenda, ekkubo tulimanya tutya? Yesu naddamu n'amugamba nti nze ekkubo n'amazima n'obulamu, tewali ajja eri Kitange wabula ng'ayise mu nze. Akuba omukisa Yesu, emirimu gye giraba omukisa. Bayibuli egambye tewali ajja eri Kitange wabula ng'ayise mu Yesu Kristo. Yesu Kristo ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Toyinza kuyingira ggulu okujjako ng'okkiriza Yesu Kristo. Kyova olaba Bayibuli egamba mu kitabo kya Yokaana essula ya 3 layini ya 36 Bayibuli egamba akkiriza omwana Yesu alina obulamu obutaggwaawo, naye atakkiriza Yesu taliba bulamu wabula obusungu bwa Katonda bugenda kubeeranga ku ye emirembe n'emirembe. Bw'okkiriza Yesu mu kitabo kya Yokaana essula ya 11 layini ya 25 Yesu agamba akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu, na buli muntu mulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. Bw'okkiriza Yesu newankubadde ng'ofudde omubiri guno ogenda sigala ng'omulamu kubanga yagaba obulamu. Kyova olaba bwe yakka emagombe kyamutwalira ennaku 3 zokka Yesu okuva emagombe. Yamala emagombe ennaku 3 zokka n'avaayo n'ajja ayogera mu kitabo kya Matayo essula ya 28:18 n'agamba laba mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Yesu yaweebwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi, n'atugamba tugende tufuule amawanga gonna abayigirizwa nga tubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Omutukuvu. Ate yekomandi, ate omusiraamu najja n'awandiika ekitabo nga kigamba nti okubatiza si tteeka lya Katonda. Ye Baneni gy'olaba Allah wa Qur'an, si ye Katonda wa Bayibuli. Bw'osoma ekitabo kya Makko 16 layini ya 15 Yesu atugamba tugende mu nsi zonna tubuulire enjiri eri ebitonde byonna. Akkiriza n'abatizibwa alirokoka, naye atekkiriza kubatizibwa omusango guli musinga. Kati gwe n'ogaana okubatiza ate n'oteekawo okukomola. Okukomola kikolwa kya mubiri, okukomola mubiri. Kyova olaba Katonda waffe atugamba mu kitabo kya Yeremiya essula ya 4 layini ey'okuna atugamba mwenkomola eri Mukama muggyewo ebikuta by'emitima gyammwe. Ebikuta by'omutima obisanga mu kitabo kya Bagalatiya essula ya 5 layini ya 19 Bayibuli egamba ebikula by'omubiri bya lwatu era bye bino: empitambi, obukaba, okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabe, okusinza amasanamu n'okuwasa abakazi abangi. Kikolwa kya mubiri. Kati bo muso ky'okusinza mwoyo mukyotwala ebikola eby'omu ate bakola ebikola bya mubiri ebitali bya Katonda. Ebikola by'omubiri si bye bikuyigiza eggulu. Kyova olaba Mukama waffe Yesu Kristo yamala ennaku 40 ng'asiiba emisana n'ekiro. Ekyo kikolwa kya mwoyo. Kale ate baganda baffe Abasiraamu bo ogezaako okukola ebikolwa by'omwoyo era bamaliriza ng'omubiri guba tutte. N'akugamba nti ngenda kusiiba, tugenda mu Lamanvaani. Lamanvaani mbu yanaku 30 gye basiiba, naye bw'osoma Qur'ani yonna taliyo Musiraamu yadde n'omu yali asiba ennaku 30 nga bo we basiiba. Naye nga bw'osomesa ya 2 aya 183 egamba abange mu Abasiraamu kwalalikibwa kummwe okusiiba nga bwe kwalalikibwa kwabo abaabasooka. Oba oli awo ne muti Katonda. Kati Qur'ani bw'egamba nti kulalikiddwa kummwe okusiiba nga bwe kwalalikibwa kwabo abaabasooka, olina kusiiba nga abaasooka bwe baasiiba. Abaasooka baasiibanga batya? Tekuliiko muntu kwabo aboogerwako abaasooka eyasiiba ennaku 30. Yesu yasiiba ennaku 40 misala nakyo. Musa owa Bayibuli yasiiba ennaku 30 misala nakiro. Osoma ekyamateeka olw'okubiri 9.
Yesu Matayo nyewe yasiima ennaku 30 mu kitabo kya Matayo essula ya 4 esooka. Omusajja ayitibwa Yona yasiima ennaku 3. Bw'osoma Yona essula esooka akanyiri ak'omukaaga ak'okusatu ak'okuna ak'okutaano ak'omukaaga. Yona Bayibuli etwega nti yasiima ennaku 3. Mulimu abaasiba ennaku 7. Kwegamba okusiiba kikola kya mwoyo, naye osiiba ng'omwoyo w'abakuwadde. Toyinza kuŋŋamba nti ogenda kusiiba ate n'okeera ku makya n'osooka ofuna akawunga n'ofuna amata n'oteekako ekikopo ky'obuuki n'olya chapati ku ssaawa 11 ng'olidde 12 oli mukkufu. Zigenda owera ssaawa 11 ekawungeezi ng'enjala tandise okuluma, ng'emmere gye walidde obudde nga bukya ng'ewedde mu lubuto, ate n'olimbalimba abantu nti wasiibye. Kyokka Bayibuli eyogera mu kitabo kya Isaaya n'egamba nti okusiiba kwe nalonda si bwe kutyo bwe kufaanana. Okusiiba kwe nalonda si bwe kutyo bwe kufaanana. Bayibuli egamba awatali kusaba na kusiiba ebintu ebimu tebivengawo. Yesu bw'ayogera mu kitabo kya Matayo. Ate bw'osoma mu Korani essula ya 2 aya 15 ensonga lwaki ebigambo byaffe abasiraamu basiiba egamba ekibaleetera okusiiba omwezi ogwa Ramadani, ekibaleetera okusiiba omwezi ogw'omwenda ogwa mbu gwe mwezi ogwakkira mu Korani kyekibaleetera okusiiba. Ate ffe Bayibuli etugambye awatali kusaba na kusiiba ebintu ebimu tebivengawo. Kati gwe bw'osiibanga ng'osiibira omwezi ogwakkira mu Korani, osiiba Korani eveewo, osiiba ekola etya? Kubanga okusiiba kujjawo ebisiba, kukutula ebikoliko. Baganda baffe abasiraamu tubakubiriza bwe mubanga mwavaayo ne mujja ku luguudo ne mukwata Bayibuli ne musomera abantu, Allah wa Korani ye Katonda, Allah wa Korani ye Katonda wa Bayibuli, kintu kikyamu. Era tubasaba muveeyo mujje mu butongole mutwetondere, naffe tujja kukwata emizinda tugise mu makanisa. Nawe mutaaveeyo twetondera ne musigala nga mukola ekintu kyekimu. Tugenda kuvaayo fe abasajja abali mu busiraamu ne tubuvaamu, tugende mu maaso n'okusomesa ebigambo bino abantu abasinga bonna bategeere nti Yesu Kristo ye Mukama, olwo Katonda kitaffe alyoka aweebwa ekitiibwa. Haleluya! Agulumizibwe nnyo Mukama waffe Yesu. Bwe bataaveeyo kujja kutwetondera ffe tetugenda kukama, kubanga Bayibuli eyogera mu kitabo kya Matayo essula ya 10:28 etugamba temubatyanga abo abatta omubiri naye nga tebayinza kutta mwoyo, wabula mukyengo oyo ayinza okutta omubiri n'omwoyo n'abizikiriza wamu mu Geyeena. Oyo gwe tutya, oyo gwe tutya. Nze Yesu Kristo bw'aŋŋamba nti genda obuulire egiri, oba ŋŋambye nti genda Iraka, oba ŋŋambye nti genda mu Afghanistan, oba ŋŋambye nti genda mu Taliban, nga mpadde obusobozi obutuukayo, tujja kutuukayo tubuulire abantu egiri, bategeere ebigambo eby'amazima, bategeere nti Yesu Kristo ye Mukama. Haleluya, haleluya. Yeebazibwe nnyo Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, oyo eyafa n'azuukira. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Isaaya essula ya 53 akanyiri ak'okuna, Bayibuli egamba nti emikko egyakuba Yesu ffe gye gituwonya. Emikko egyakuba Yesu gye gitukuumya okubanga tukyali balamu. Bangi ku ffe twandibadde tugenze. Covid ngasse bantu, Covid ngasse abagagga abalina essente nga bagenda, nga ne oxygen mu malwaliro abuzeeyo nga taliiyo agamu, nga ne gyali abamulina bamutunda buwonana. Muganda wange fumitiriza ekintu ekyo gwavuga booda, wandijjeewo ssente ezigula oxygen. Olina ensonga y'okwebaza Mukama lwaki akyakuleseewo ng'oli mulamu. Olina ensonga y'okutegeera Katonda omutuufu akuwadde obulamu obwo, Katonda omutuufu
akwisiza mu kiseera ekibadde ekikambwe nga nepiki bagamba gipakingi waka oba ogivuga olina givuga bwomu bw'onoogivuga obwomu nga tolina na sente ziteekamu mafuta. Kkiriza Katonda waffe gwe tubuulira, Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kkiriza Katonda wa Bayibuli yagaba obulamu. Teri Katonda agaba bulamu okujjako wa Bayibuli. Bayibuli egamba bwe yamala okutonda Adamu ng'amaze okumubumba mu kitabo eky'olubereberye essula y'okubiri akanyiri ak'omusanvu n'amufuuwamu omwoyo gwe. Bwe bulamu bw'olina, obulamu bw'olina gwe omwoyo gwafiire bamwandamu, gwe mwoyo gwa Katonda. Kyova olaba bw'agamba nti olwaleero nkutwala tosigala, bw'agamba nti olwaleero akugjamu gugwe. Bayibuli egamba vuvu fufu mu nfuufu. Omubiri gwava mu ttaka era gudda mu ttaka, omwoyo guddayo eyo eri oyo yagukola. Oyo yagukola ye Katonda gutwogerako asangwa mu kitabo ekyokuva essula ya 6:2. Ye Katonda gwe tubuulira, ye Katonda gwe tubasaba okukkiriza. Mukama abawa omukisa. Nsabira abantu abali mu kitundu kino obukuumi bwa Mukama. Ababooda, abavuga boodabooda, mbasabiddeko Mukama okwewangaza mu kibuga Kampala nga temufunye accident na kasooba nga wakkiriza Katonda waffe, kubanga Katonda waffe yakuuma abantu, yakuuma omusiraamu n'amulekawo olw'ekisa kye, yakuuma nawe omukristaayo n'obeerawo olw'ekisa kye. Mbasabidde obugabiriza abalina bizinesi gye mukola, Mukama aziwa omukisa. Abalina abalwadde mbasabidde okunyezebwa. Bw'oba olina obulwadde obukuluma, Katonda waffe akusuuze, akuwonya emitawaana gy'ensi eno. Abanoonya ssente mu kibuga Kampala, Mukama azibawe. Mukole ebintu eby'amaanyi mu ggwanga Uganda, mukole ebintu eby'amaanyi mu nsi ez'enjawulo, kubanga Katonda waffe asobola. Bayibuli evuga mu kitabo kya Zabbuli essula ya 23 negamba nti ensi n'okujjako byonna bya Mukama. Katonda atole ku bino byateeka mu nsi, abawe ssente nnyingi mugaggawale, musobe oyimirirawo mukola omusingi gw'obukristaayo. Awulidde ebigambo bino nga wandyetaaze okulokoka, gamba olunaku olwaleero nzikiriza Katonda waffe wa Bayibuli, era nzikiriza ne Yesu Kristo nti mwana we, nzikiriza Yesu nti yafa, nzikiriza Yesu nti yazuukira, wabula negaana Allah wamu ne Muhammadi, negaana amajini agafugira mu Busiraamu, negaana emyoyo emibi egifugira mu Busiraamu, wabula nzikiriza nti Yesu Kristo mwana wa Katonda, nzikiriza nti Yesu Kristo yazuukira, era nzikiriza nti Yesu Kristo muyinza w'ebintu byonna. Sankula amannya gange mu kitabo ekyokufa, naye ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Mukama abawe omukisa. Tusigadde tuyitibwa aba Bible Evangelism Ministry nga tubuulira enjiri egamba Allah wa Korani si ye Katonda wa Bayibuli, ne Yesu ayitibwa Kristo si ye Nabbi Isa ow'Obusiraamu. Yokaana 8:32. Mulitegeera amazima n'amazima gali bafuula ab'eddembe. Obuweereza buno busangibwa na Jjanankumbi opposite ne Freedom City, era waliwo omuzikiti omunene nnyo nagwo guli opposite. Bw'otuuka awo baana yaffe bweti oba ogiraba nnene nnyo eri mu bbanga waggulu, kyaki eri ku luguudo kwennyininyini. Obuweereza obwo we butandikira awo ne bubuna eggwanga Uganda yonna n'ensi endala. Enjiri yaffe tekoma mu ggwanga Uganda yokka, wabula tugibuulira ne mu nsi endala. Mukama abawe omukisa ogw'amaanyi. Yesu Kristo abakuume ab'obulamu obutaggwaawo mu linnya lya Yesu.